Nyo, entote kazi zinze. Na entote kazi uome, ziwoma mabaja ganyi. Haba unge sami muunge, zaka sida nkalina. Eto liendo omusita, kukuli do omusito. Kukuli inga mtolele, kukuli kate tuwala. Kukulunji obo omusita, kukuli ila uomi, kukubwa na kasinga, kukuli makubimuli. Kukulasa nge ilulimi Luganda, Uluganda uweda. Wasi mba makanda, inga entanda ze mungunda. Haba ganda mugande, entanda ze mungunda. Abange zisewo n'ebigambo bingi kubanga mbana bingi sura nabyo ate byo kubagamba zize tugambe ebigambo ze munabusiro sava nsereganyi bosa wamwe ate omwandisi w'ekitabo olulasange ye nono dictionary ya lulimi Luganda kitabo kino kiba kya mitwalo 10 ate ne basekabaka b'ensi muwawa kya mitwalo 3 efumbekero ly'ebisoko bya sengule 2:22 kya mitwalo 3 ne olulimi Oluganda n'ebigunjidwa ku mulembe omutebi nakyo kya mitwalo 3 bino osobola okubyefunira naawe n'obaako by'omanya ne by'oyiga lulimi Luganda lwokka lwe tusomesa ensi eno bali twogerako omuzira gwe batendereza nti bano abasajja baaliwo mu biseera byabwe nga beeyisa enkuuli nga basomesa Obuganda olulimi Oluganda olwaleero olugero lwe nkuleetedde lugamba nti naye nga sirina kugamba lugero olwo kati kankubule essimu kw'oyita okufuna ebitabo bino oyita ku 0785 59 3 43 0785 59 3 43 newefunira ku bitabo bino bino n'obifuna oba +256 781 599 343 olugero lugamba nti no akivaamu yakiyita ekyato olugero lwabamu mu lukomya mu kkubo naye tugenda kulumalayo olaba eryato lino singa liba nga lyerikuwungudde okuyita ku nnyanja kw'oyise ng'ova emitala eri n'otuuka emitala eno bw'oba oyirimu nga likyaseeyeeza ku mazzi tosobola kuliyita kyato olyogerako bulungi bwokka kubanga lyerina okuyisa ku mazzi amazzi gatiika ate abaganda batya ebintu bibiri kimala bamubadde mu kimanyi abaganda batya ennyanja n'ekyokubiri tebatya batya omuliro weewaava n'olugero olugamba nti ekirikutta kyendita wazira ennyanja n'omuliro olwo olugero lwongera okukakasa nti abaganda batya nnyo omuliro n'ennyanja kale omuntu wabeera mu nnyanja eryato lyalimu alikwata bulungi era alyebaza naye walimala okumutuusa asobola okukiyita ekyato newankubadde tutuuse naye ekyato kino kintobeza weewaava olugero olugamba nti akivaamu yakiyita ekyato nti newankubadde tutuuse naye ekyato kino kintobeza kubanga mu maato gano oluusi amazzi gayitamu ne gayingira ate waliwo ennyanja lwebeerako amayengo amangi ng'amazzi gabuka n'okubuka mu bbanga ne gagwa mu lyato kati aga gakuŋŋaanira mu lyato bw'oba oyambadde lubuga oba kanzu nga gyennyambadde osobola okutoba kale olugero n'olutegeeza ki abantu abamu beerabira ababatuusizza ku birungi beerabira ababayambye njagala mpeeyo ekyokulabirako kimu abakulembeze abamu bwe baali bajja mu buyinza wano waliwo ebitundu gye baasinziira nga baagala okufuna obuyinza obwo baalwana naye gye baalwanira tunulayo olabe tebabalabiridde enguudo gannya gasiriko teri malwaliro geeyagaza amasomero abantu abaabayamba baabeerabira naye olunaku lumu baaliyooko nga gye basinziira bafune obuyinza kati mwe beeyagalira kaabagezi bokka lowoolereza ate era otegeere naye kibi nnyo okwerabira gy'ovudde n'okwerabira abo abakuyambye okutuuka awo mu kifo ky'otuuseemu ekikwesiimisa olugero luno akivaamu yakiyita ekyato mwenna lubakwatako lubabuulirire kankomeko wano sigadde nze Musisi Bosa Munabusiro Sava Nsereganyi mbagaize muwagira olulimi Oluganda ayagala okusoma olulimi Oluganda negataako bwolina kyoyagala okubuuza oba okusomesa aba njagala kuyigiriza abo abaagala bokka ayagala kuyiga kuwandiika Luganda ayagala kuyiga kusoma Luganda omanye okulusoma naye tomanyi kuluwandiika omanye okuluwandiika tomanyi kulusoma oli awo byonna byonna byokusomobwa tomanyi kulusoma tomanyi kuluwandiika 0785 59 343 yitawo ate n'ekitabo beera osobola okukigula n'okyefunira naawe n'ofuna obugagga bw'olulimi kale nina gwejota afiira nkuute kajja bangu kakana.
Kisinsi, ebyange bigweddewa n'ebyabasumba bigwera ku ttale, jjukira nti ekisugo eky'omunafu kye kirema omulima enkizi, ate bigweddewa n'ebyabasumba bigwera ku ttale, ky'olyako omujjwa kye kimuyombya, ate ky'olyako omuddu kye kikusenyeseza enviiri ku mutwe. Namwe mwongereze okukulukulu ebintu mu bitambo.